Gamba nti omukulu ono Laddu yamulumba mu makago wa president Entebbe era yoga ng'emusseeko ba bodyguard babiri aba SFC kenyini nadduka emisinde ngenda bugisimu fundizi yasibira mu ssabo lye olwokuba nti yatta omukyalo oli gwe nabagambye nti erinnya njaddireeta wepo erinnya andiresi kamanyi nti Museveni kwolikola bulungi nnyo munnange lwadde tulibusa omwami ono ng'agenda ku lwokutaano ku faamu ye ekisozi saawa zaabadde ziri 9 ogw'ekiro Laddu yafubutuse neddamu neerumba yose eri tibahabula otabasa mutano wakalekeze babodegadi basatu aba SFC bafidde on spot ente ezisukka mu kikumi 8 nazo nezisaanawo bweddu era si munyiivu mukaawuufu alinga omususa yebuuza baani abatandise omugendera ku maanyi agasinga obungi mujjukire nti omwami ono gye buvudde katono omukazi eyali amuwadde amaanyi gwe bayita amannya g'amatuufu mayiga n'amannya g'abala bantu si mangu bamuyita nyina Jigaza omusawo ono labagamba badde mu Tanzania era ng'alina ebbeere limu bamuyita nyina Jigaza Museveni kennyini yamwettira omukyalo nabadde abeera Tanzania nga yamuwa amannya agasinga obungi n'okutuwunika Museveni bwe yategera nti obuyinza bugenda omukyalo nayizo funa abantu abamweri pako kuba obuyinza bwe bumu yakwata nyina Jigaza n'amuttirawo era n'amuziwa ba SFC n'agenda muziika mu kitundu watamanyiddwa kati Laddu zino ezaakamulumba zonna ziva mmaanyi g'ono omukazi nyina Jigaza omukazi omutanzania gwe yatta abadde nga mberedde ebbanga lyonna we mbagambira tewesiganga Museveni kubanga atali ku ddiba lyerimu naawe olwalira akola kino ekyagenda kukola kirala bw'abanga yasita omukazi ono nyina Jigaza gwate afuwe mindi gwate aoza Museveni abe umwanyoko muganda osengawo aine nsubuko mu Uganda inachi agaba muzala ntunga mayizo kubira kijja kya kitawe yabagamba mukaguta yemuta kitawe kaguta si kitawe nabagamba kitake nyinyi ya mwettira nga yakawamba kubanga yali azika obujulizi bwe obutamanya kiki kitufu buvoje bujumva chovola bayogeza ngo munyankole si munyankole Katino wano wali okulya no kombe sowani muulize bulungi. Omwami ono manyo bulimba bwe bungi nnyo. Nzale sikulagana muntu annimba sagala muntu alimba. Luli ennaku bbiri mabega mu watumbi budde saaza ligira kwerekera saa mukago gw'ekiro. Navayo neteekayo ku mutimbagano gyange ebiri okuli Fred Kajibi 2 ne Lumbye Fred. Ne mbagamba nti omukulu ono ateekateeka okusanya obulamu bw'omukulembeze w'eggwanga erya Congo kubaita Felix Tshisekedi. Posti nagiteekayo ndoza yinza okuba yamutaasa. Omukulu ono yene munnoli gwe mmanyi bulungi nnyo Pilato bateekateeka okutta mukulu Felix Tshisekedi wiiki eno yenyini tukuba mabega ngira bagenda kozesa abakumi be nga bwe bakozesa ku Kabila siniya taata wa Kabila ono avuddeko nga bagenda kozesa omumpembe ayitibwa Franka Bea ono nno nga mu Congo baali bateeseteese omuwa miliyoni 3 eza dola era singa aba ng'agenda kukola olukwe luno bwe nakola posti ezo ebbiri nange kyesimanyi nti oba ensi endaba vidiyo zange n'okola posti zange omukulu ono Franka Bea yaliko munnamagye era ne mu gavumenti ziri ezaayita yalimu era otogere essaa zino Franka Bea mukwate era yakonfesinga bulungi nti mission eyali y'okuggyawo Felix Tshisekedi yagimanyako era nga Museveni yali emabega w'okuggyawo Felix Tshisekedi oluvannyuma omusuubiza miliyoni 3 eza dola bweddo era otogere omukulu ono mukulu mukwate yensonga lwaki mulaba nti Congo evuddeyo kati okubiteeka mu lwatu ng'omusisa gwe Siani nti eko ya Uganda ne Rwanda girinyira mu nsi yaayo buli mwasi bumu eryanguwa adde waabwe Mbuzo mchitegede bulungi nyo, ensonga egenda maso mu Uganda. Ensonga lwaki abakongo bakaufu nyo ng'omususa bumaze okutegeera ebigenda maso. Bw'ovanno toddamu kuzanyisa maanyi ga social media kubanga social media eyina amaanyi mangi nyo.